Abakazi b'embuto bavumira mu mutima ly'amazzi. Kati waliwo agambye tomulaba embwa yantama. Omukazi w'olubuto badda ate engeri gyeyambula nga mugenda okwekalakala n'atambula n'olabira ddala omukoleya. Ate bagezi ab'embuto teyeyambula ng'omulaba akubala onaaba. Nolakuyita nze ndi eno mu bedi kava. Kali lumu namutwala mu dance force nga betuzina tuzina ndi n'owolubuto ali ati ndi eno. Kaakati ngenda akyuka atunula eri sanyalaze gagenda laba bwendeta emigo n'okuwulira nnyiga ngamba eddina alijje wakumba eri ku lubuto ninga nkannuuna emimwa saanuuna nkoona. Wowe bamakanika ba firiji bazze mulaba. Firiji za wano zifa towulidde magalo nga zenyeenya. Kyakabaale kiri kitya? Kiri okay. Abakiga bandabye leero olijjo bandaba ku simu zaabwe kulya bakayana nogwa omwozi omusirwe nogwa omwozo bakaya naye nogwa maria konka talina amagezi ogw'omwozo ne muyaya azunga ono banna olufu wano oyi mukatuula wamu naawe azunga alinga mizaani y'embizi gonja okumpa ebiri gwakanika nawunya oyiro genda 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 kuba kika bange mbawaana ate kabampise bankoleko tali mukiga mwavu bano bagagga toyaiza taata tofaayo teeka mu ngalo omukiga banna ampadde bbiri ku myaka gyo ozze ne baganda bo tofaana okwana omuwala omukiga n'omunyankole teri omwana munyankole na mukiga atambula bwomu tebakulimba ati gosa okubeera ewaka olaba omuganda okwana omuwala omuganda muwala n'omugamba genda ku tabali ne kusangayo gwo omuganda ajja bwomutayagala muntu alya kantuke nkubuulira amazima era omukulu banne bamubuuza olaga wannalumu ndi mwana muto excuse me najja natuula wano bamulabako mawo ng'ayuuga nga yeetamiiridde naye omukiga olumugamba tusingane ku tabali gojja n'ebbiryo ya mitwalo egi Allah oba wakatuka nakwanjulira abazze ogwo mwozo nga kazini wange ogwo mwozo ogwo sisita wange abeera lukunjiri n'ogwo sisita wange akaluga sheema konka ne jjajja ali kuliya omubuuza jjajja anywedde kiyanywa kaziire abali wanyenya omutwe bagaye gino emyaka nkyatereera nakyama dda waayo omutwe yenyumiriza mukyali teri kyenvunyemu nga bwetategeera nga nebwofunye mu bwalooya ogenda osome mateeka ago bino byesonyi kifumatozi simanye muwali kifumatozi kifumatozi taliimu omu yagenze kwegatta kiki kifumatozi yatakayo konka yampererabe kifumatozi nyokoiwe taliimu ali manju ana amanyi bwebapama mu vip abagagga eno etoyi yammwe abagagga tulabe omwavu atwalayo amayirungi eyo wankoko eyo wankoko bagagga beereere abazimbi babazi eyammwe yawabweru bano abatembeya abayimba emirimu kompulesa bato ebikufulu ebikadde mubameeri wano baba chief motozi bamuva wala chief motozi yeyamba apulaninga olwakawono ngitonda sente mmeka eno bamuva wala bapama balowooza ngendedde mu amerika naawe eri pameeri bodaboda yange bagibbye obaddawo wayinza okwekweka olinga mbega ne chief motozi nkwagala nnyo ekyo kimanyi si bwe kiri naye emmotoka ki wamma ogenda kumpa emmotoka ofiisi ensi n'ekimanya ne vidiyo gisanzeyo ku peegi emmotoka bakyagibajja obadde tokyalabika obadde walagawa emmotoka kiki yogera ensi ng'ewulira kwata omuzindaalo linnya wano Ate abazigagga bambala lineni zezo ezirebera tezinoga paasi. Saati z'abagagga eno lineni eva Congo. Wulira matiriyo. Chief Motors. Chief Motors kiki? Njagala kati nga bumanyi nti bwendi mu byambasada nti kulanga bizinesi oba kulanga kampani tompa mpya ttuku eba ya bbeeyi ngeri gye naakatandika tutandikire mu nnamba eno ey'emabega omulimu bwe gunaalinnya nja kumala ate ŋŋende mu ki nze tompa zino ennamba eziriko kamera zeeraba nze njagala eno eyita mu bitaala buno obupya bwa ttabbu akiswetamu nga kwogera ku edikoda kiri ekinene ojja buzimu era abo bonna bobya bali kubungege begomba ffe abidda yayiseewo kati tompa ezo namba njagala zino ezibaddewo oba ziri enene ez'okwamiini so kati nyonyola ensi kuba nkulaba totamidde oli soba emmotoka kiki mbyesonyiwe oba wali siriyazi mpanga omanyi tekulume mwogera ebigambo ku tivi wowuliriza omugagga yasalawo mwenna mukimanyi lwakuba nze nga yadde ogenda ku ofiisi naye yampita dda Chief Motors ananga ababazzi siya buloolo obadde kimasengera alika kakati kabasudde wabuli okola okola mulimu ki mutyaba twafaagana na mukazi wange era kaseke mama Chief Motors genda mu maaso muwulirize. Majaki taata oli bulungi? Siri bulungi, bulamu lupiya, bulamu entambula. Otulambuludde bulungi nti mmotoka yali yalwawo nga tulinda akanamba ka digito naye engeri gy'oyagala enkadde evuziddwako ate y'ennamba ennene olw'okuba otya ebipapula ozuukuka ssaawa mmeka enkya? Naye gyemumadoozonsodiya oyagala kumba ssanyu okuzisa malaaya kati gyemumadoozo otiisatiisa ogambye ki sirika bino kati bino byabanene bano be bava meeno genda mu maaso. Kati kansooke ng'okyayeza amafuta nyapinospotenakuleera 20 gumu, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000. Kati bannyonnyole nzije ssaawa mmeka enkya obaawo oba tobaawo si byakujja bagambe tebakulabangako wali asewuja sira kyemweta nasogerangako naye nze tosibaako bantu bagudde mu bintu nze ndi ku mbuto yennyini sewuja nesimulaba mu maaso gange naye ngeri gyogenda okunyuka nga otamidde nga late wangi ku ssaawa 6 zegiri malya kikeera ogenda kumba motoka ki kankobe dakiika 5 olowooze muzoolina kati ozimanyi lowooza mbu sija lowoozaamu awo zibiri zamu edakiika 4 gira gira oti bitizo jaji wa mutabani wo gira amaze okulowooza nzije kale omanye ekibanda ky'emmotoka kibanga kiraalo kati nje ngenda kusindikamu okubemu ente gy'oyagala. Omusajja ono bannange, omusajja ono, omusajja otamanyi kyaliko, omusajja ono, omusajja ono ensi ng'agikutte bubi, omusajja ono. Ogambye ki? Ekyanzija essaawa mmeka taata? Z'onoozukira zonna. Okutandika n'essaawa 6. Naye ampa tosule wano ssaawa 6 taata tweyanzizza ngenda kulonda mu bikaaki Nuwa, Kawundo, Vitizi, Probox, Range Rover, Benz nzije saagala namba mpya nziganye ensi ewulira sirina gakuba bibakula genda ogivugireko ebikuta tukutuku nina edduuka erisuubuza. Ah, mpozi mumupere ku bugalo obw'amaanyi omusajja ampisebo. Mbadde njagala kivumatozo kakasa abantu bano nti ku Lwokusatu olujja ekisumuluzo ngenda kiraga abantu bano. Olwokusatu olujja mala kyagenda balaga ekisumuluzo wano.